Navayo bwati bagenda ku nze bayinza obutamuta nebayinza omukola ekintu nze nina abaganda bemanyi eyiwaffe nga bo bakola n'obukuukulu ne bagamba oyo omwana ne bamuta bamute bamutuwe osegera bamute bamutuwe kuba kati tulina abaganda abedda abaliwo nga bo bagamba nti bw'okwata kabaka anakisa kabaka ekitala ndimutisa embazzi so kati be baganda abaliwo kati abayingidde musango first session sala bako muganda waggulu awo naye kkooti ey'okubiyobala basajja bazeeyi abasajja abaddala abasajja ab'ennono abasajja ab'ensonga so ffe tusabe busabi ekirungi nti puresha bandi abantu tebamusuuliridde mikwano gye ffe tujja tusigadde tujja ne baba n'amusalira era kye mpulidde nti bagenda mmusalira emyaka inikesi kumuse muvi omulamuzi agambye bagenda mmusalira emyaka etaano so 5 years in prison bw'owekwata obulungi emyaka etaano osobola okwekanga nga bakusaliddeko omwaka kuba kati remission enaku zino tebakyatemanga luli luli baali batemanga emyaka etaano bakusibayo ebiri kitundu tekikyali ekyo weeyisiza otya mu kkomera tovumye bantu bwotuuka mu kkomera entebe togenda sigala ng'ogisaba osegera so kati ebyo byonna byonna tuba tubituwulira naffe katusabe busabi emyaka etaano era ne banagimuwa era bajjajja gisaavinga giggwe baana basaavinza emyaka 10 emyaka 2 naye kino kibe kyakuyiga boyi bw'oba ovuma abantu muliwo abantu abatavumika bodda kakono wuno muvume kuba tagenda kusiba nze chikeni waabwe nze chikeni waabwe ojja kunvuma ebigambo by'oyagala no problem nze chikeni waabwe naye mulimu abasajja batakumwa nze mbeera unengamba kale entebe singa yasaba ya president Museveni bangi mwali muwagidde kyengamba singa entebe yasaba ya president Museveni kuyo talina buzibu omuvuma nga gw'oyagala osegera bamuvumye enkya n'eggulo naye yakabaka boyi eyo yo nzibu ne bw'okisembererako abaganda bakambwa muganda wange alejjukira abamu bamupikanga awa king baali bakamukwata omwana n'agamba tusonyiwe taata ai pressure sabo twakukuumye bubi gusinze taata kati enaku zino bali free pressure nange kenyini kwendi ku free pressure naye nze nakola vidiyo ezibuulirira omwana oyo nemugamba pressure kabaka kabaka kali yandivumye katikiro wabanga yali yagala nnyo okulumba obuganda katikiro ye kabaka naye okulumba butereva empologoma nti aha nti njagala ntebe yange eyentebe yange mugimpe uganda wange so ndowooza kyekyo bagandaso kigenkigeni twali ebirina ekibuuzo kye tusaba okubuuzako tuwulidde nti abadde azze okumweyimirira omukulu amanyiddwa nga UG extra media abadde surity surity ye muntu eyeyimirira omuntu ebintu bye twetaagisa okweyimirira omuntu kubaka bbaluwa yakyamaani photocopy n'endagamuntu abadde abirina ate nga biri valid naye abadde alina obuzibu n'oli omwami ayambala olubugo bwo mumanyi amuyita lawyer UG ye lawyer UG yes. Oyo abadde alina problemu naye problemu gye tufunye mu kintu kino nti balina obuzibu bwabwe obukukulu bwabwe nga bo naye ng'ate ono omwami w'olubuga alabika yalina yasinga okuba n'obuzibu so n'olwensonga tubadde tuli awo UG n'afuluma bwafulumye bamukutte era we twogerera UG extra media ali wali ku CPS naye nga musajja talina buzibu talina tapu omusango fena fena tetumanyi musango gwe bamuvunaana bamukutte brutalily paku ebyo byakuba nti bamukutte bubi nnyo UG extra bamukubye empimuno bamusudde mu kikundi kya kasasiro wali bamutuze bamunyize obulago ebitundu by'ekyama babinyize so kati twagala okwewuunya n'okwewuunya really omuntu obanga bamukutte we bata talina musango just empalana nga bonaga tulina empalana negundi ne bamukwata we bate so ffe tusaba busabi katonda byonna byonna biggwe osegera muganda wa so ndowooza kyekyo ba blood ekibuuzo kimu ekisembayo